Njagala okutwala omukisa guno okulamusa bannaffe tuli mu buwambe abatava ku So TV. Njagala era okutwala omukisa guno okuyozaayoza umma okutuuka ku Yidi, ne bagamba Yidi Mubarak, okusiiba omwezi omulamba naddala kwabo abalina si kyangu kwerekereza. Abantu bangi tebagala kwerekereza, olaba basikana ebyabalala naye bw'aba alina mbu yerekereze si kyangu. Ndowooza ekyo Katonda akiteekawo era akisasulira nnyo omuntu asiibye. Ate yembeera abantu yusa nti nasawo obwenkanya ndagati fena twasiibye endala. Nakyo mwe kiri nkirabamu nti omuntu oyiga nti abantu basiba enjala bawulira, era oli muno bwagamba nti nasiibye enjala n'ogatosa gamba mbu tokimanyi bwe kibeera, era oga nti agundi enjala gy'oliko nenso njagala okubeebaza. Kansubire nti Katonda, nsaba Katonda oba Allah abasasule mu kisiibo kyammwe kino ekibadde ekizibu ennyo, wadde nga mulimu abayingira ekisiibo ng'olwedde baali basiiba. Era kyawedde olw'embeera gye tulimu, era bagenda kusigala ng'ekyemisana kyo okujjawo ng'agenze kukyala. So embeera eyo ye abantu abasinga obungi n'abalala ebyokusibuluka tebibadde byangu kusinkana. So n'olwekyo nti yembeera mwe tuli. N'ekirala kyenjagala era ekikulu ennyo y'ensonga ya kusaasira bannaffe we tuli muwambe munnaffe mukyala Saara Peru yatufaako kusanda akawungeezi. Abadde mulwadde mabega yagenda n'amenyeka okugulu, bw'amenyeka okugulu ate eventually n'ajja n'afuna ensigo, era abadde amaze akabanga ng'ali ku kibaita dialysis. Dialysis kyekyuma kubanga ensigo mulimu gwayo okulongoosa musaayi okugujjamu kakikya. Kakati bweyonooneka kiba kitegeeza olw'ekyuma abazungu kye baakola ekikola omulimu egwo. So kibadde kya bbeeyi nnyo, bagenda ondooza emirundi ng'ebiri. So yatufuddeko naye kisinza okutwewuunyisa bye bannaffe abenajja nankumpi bwe bateetegedde okuteeka okuziika ngeri enkola y'abantu abatali bagunjufu, ne bagamba tugenza okuswala kasa omufuta saakweyogerera ebibye. Ne bajja baami basazeeko bafamire abadde ndooza ne yiivu muganda weeyo banomuntu mula bagaffe abadde balina gye tuteeseteese nga tumaze n'okuteeka gye Katonga yabadde teeseteese. Kubanga abadde munnaffe ojjukira ne vidiyo nga bannamawulire mwamukwata yasembe ogende najja ng'ali ku clutches n'emmotoka ye tuka ku geeti, driver ne bamukwata Peter Mwangale n'asibira luzira n'amalayo omwezi n'amawo nakulamba tasakwevuga tasobola kuvaawo n'abeera mu ngeri efaanana bwetyo. So bwatu bwabadde naye twewuunyiza kakati babuuseeyo dewabulaga nti twalina ssente bagefu tugenda bawa ssente nekwaddamu nno babuuza ekya ssente bawe ssente mekale begenda Katonga kana kino bukyabadde twagenza okukyaba okubiro ne sibu badde mujja funeral service mbawe bino kakati mwanyina obonaga nti mukimanyi nti muganda afoomu agenze ew'omugagga amwe essente mubasobole okulaba nti batwala omulambo bagwogereko. Nendowooza eyo enkola mbi ey'okulwanira omulamu. Mulwanire omuntu omulamu. Dr. Besigye gwe bayita talina ssente. Kyemba nenjala okugamba nti kiyinza okuluma abadde ajjanjaba okwesanga ng'oboolyawo omulwadde yabadde talina buyambi wali. Ndi mu kugamba kyova ne bwe yali akakutuka bw'ati mutabani we gwasooka okukubira ffe abali ekazesebe yakubira nakubira Dr. Besigye namuga omulwadde wakoze ki kubanga yabadde amujjanjaba bweteza akasente n'abakola n'abantu baffe abalala bibadde bakola ki bibadde bamujjanjaba. So ne okyewuunya ng'oli omulala kati yeekazizza bw'omubuuza ki ekibadde kimuula kimuuyo okyogere abadde ebbanga ki nga mulwadde nakyo kikole ki okyogere ne bwebade. So byewuunyisa ne byeggwanga litwagala okutereeza nti abantu babere n'amazima tubena gundi usanga nnyo n'abantu nga ne ku bakadde baabwe tamujjanjaba ate bw'afuna ayita essanduuko ki eyakabi
nakola ati abantu balaba nnyo nga baganya okusonda graduation nenga ku fees tebagala kusonda kubanga mbu awabira emizindalo miyitirivu abantu amanyi kwebaza balabiridde bebaza bazisi twebaza gundi alese sanduuko twebaza gundi atwetedde emmere ne ebyo omufuta bifunamu omufu afuna ki kale si kye tuluddeko bbanga lino nga twogera ku mbeera eyokufuula okufiirwa akaddala k'ebyobufuzi mwe mulabamu byabufuzi mu kufiirwa walonsanzeeko awantu no sigamba gwe specifically nedaffe ngamba bana byabufuzi abasinga sigenda kuziika mufu gwe mmanyi bwe abayita mmanyi bayita manyi munawidde mu nfaalika abantu bangi oba nga siyina gwe gaa ntya nginze kuziikirawo gundi nyina okubaako ne entrepot ate gwe ngenda okuziikirako era gwe ngenda okuziikirako gwe njogerako bampa omuzindaalo baga mufumbadde simumanyi era olanga gwe nkwewunyiza aga nti abalala beesiba ku mufu oluusi n'aba mukazi aye n'amuyita omwami ono abadde mukwange n'amuyita omusajja omukulu ng'oluusi abadde muto so no kiba karakita ya muntu nga yagala nnyo okwewana ddala kw'oyo omuntu gwalabanga talina busobozi kwogera kituufu sebo njagala n'okwebaza nabadde mu western bantu abalabi ba TV nabasanzeyo bangi emparara ekabale ebushenyi rukungi kasese nga balabi ba show ya feno njagala okwebaza essanyu lye mwatulaze bwe tugenda okukola consultations luza nasibula kinkinalaga wamano mbu Apple neirabira naye nga wiiki wedde nali mbategeezezza sijja kusobola kubeera okusatu bagaliza show ennungi manyi muli waka aye temuli mukudduka tulabe bulungi kale tubaniriza nateera ku show yaffe munyo ku makya nkugambe tugenda kubaganya ebirowoozo ku nsonga z'emisolo n'obwenkanya oba obutali bwenkanya obuli mu nsonga eno ey'emisolo gye tusasula gavumenti nkutegeezeza nti wetujjidde ku mpewo nga n'abasuubuzi bennyini okwetooloola eggwanga lyonna bali mu nteekateeka yakwekalakaasa bamu actually wiiki eno yennyini bagaddewo amaduuka gaabwe okusingira ddala mu bibuga bino ebinene Kampala ne Masaka n'awalala eyo nga beemulugunya nti enteekateeka ey'okuleeta emisolo egijja ng'olwedde waliwo emisolo egimu nagyo egibaddewo nga gibanyigiriza ate n'enkwasa y'emisolo oba ensoloza y'emisolo nayo erimu oba eriko ebibuuzo kyetugenda okwongera okutaganjula mpolampola tulabike nga ensonga eno obaoliawo tuliko wetugituusiriza wetujjidde ku mpewo ng'ensonga eno etuuse mu parliament actually n'abasuubuzi babadde beekalakaasa bafunye okutegeezebwa nti obaoliawo ensonga eno asobola okugimaliriza ye President Museveni era bateekateeka kusinkana President ku Lwokutaano lwa wiiki eno yennyini naye twebuuza nti naye kiki ekigenda mu maaso emisolo egijja batugambye nti kutandika na mwezi ogw'omusanvu omwaka guno gwennyini ye budget financial year ey'omwaka ogujja mulimu emisolo egijja emipya oba emijja mulimu omusolo ku cement buli nsawo ya cement gy'ogula ndowooza bataddeko siringisi 5 kuliko ensimbi siringisi 1,550 ku mafuta buli lita y'amafuta gy'ogula kuliko 5% buli lwotunda ettaka otekwa kusasula 5% ey'omusolo n'ebirala byonna bwe bityo mobile money muli transfers eze mobile money zigenda kuteekebwako omusolo mwe muli ne agent banking nayo ebifaanagana bwe bityo nakyo bateekateeka kuteekako omusolo amazzi ag'ecupa emisolo emijja weegiri gavumenti egamba nti enoonya okuziba ekituli ng'eteekateeka okukendeeza ku kwewola nti egenda kukendeeza kwewola so emisolo muteekwa kwongerako kitegeeza nti tuteeka kwongera okunyweza oba okusiba olukoba fe abasasuzi b'emisolo Harold Kaija tutandikire awo wennyini olaba ki mu nteekateeka ey'emisolo mu ggwanga Uganda obwenkanya mwe buli oba nedda neyanzayo neyanzeege omusolo kyeki omusolo ze ssente gavumenti zeekuŋŋaanya ku bantu nga tekutegeeza kikyegenda lusikola netukuŋŋaanyamu ffenna neziteeka awo ng'omulimu gwa ssente ezo kwe kutukolera ebintu byetasaa kwekolera sekinomunze naawe
ne wabera mugaggo otyaza kwezimbira nguudo zikutusa yona gyokola ki gyolaga nti buli onalaga okole route yo osobola kujjako buno bwoti tero buyita bayita close bukuloza omuntu asobola okwekola ba kavale ku kajja ne kagatte owe kampi naye musambo nawe agende wammwe embalala noga nti olw'embalala bwona ayagala wali omukwano gwali ejjinja n'olwezimbira bwona ayagala mbu olina osubula egundi eggulu n'olwe just can't ne tugamba ebintu ng'eddwaliro tosobola kuzimba eddwaliro nga liryo kuba tolina capacity tolina bantu banalikozesa olina abaana bameka ne bw'oba n'abaana 100 tebajja kulala buli nnaku tosobola kwezimbira gundi ng'omuntu okwezimbira essomero ng'omuntu mu bufunze Kaija kye bayita social services yes not just social services byolasaa kwekulira gwe ng'omuntu nze ndi mugaga nze neemalirira tobisobola ne bwali badde ogamba nti obisobole ozimba eddwaliro lwasa okuzimba eddwaliro osobola okuzimba eddwaliro nga ly'abaana gwe n'abamu babiri tosobola then naye osobola okusasula ssente nga lizimbiddwa so gwe musolo naye abatukulembera bakulembera ensi ba abuses to abuses I forget it nti bamenye ekintu ekyo nti bakikozeseza okubakivodde I think bakivodde omukisa ogwo tebakwata ssente olw'okuba nti baga tujja kukola ebyo wadde nga tebabimbulidde ku lisiti bwe biti weesanga nga ssente ezo balidde ndye nezikola ki nezikolera nezitakolera bantu ntera okugamba wano nti gavumenti ya M7 eyina enjavuwaza gye yavuwaza bannayuganda ng'ekozesa tax policy etya okusooka olwaleero mu Uganda buli kintu okisasula emirundi ebiri owa gavumenti omusolo okuzimbira amasomero netagazimba n'ogenda mu private school naga gavumenti nago wegali nemukugamba nga gwosasula omusolo guli serious really wona olujula nga service mazima nga si yeyo omuntu yasasudde n'osasula omusolo gavumenti ekuzimbira amalwaliro gavumenti ezimbya amalwaliro netagazimba noba nga olina okugenda muki mu private n'osasula gavumenti ekuzimbira enguudo juza munamali omu ng'abuuza mbu ali yagambye ali koodi Kampala naye anoonya aba-SFC bwe bazimba nga tebaliwo ng'ebinnya olwaleero Kaija gamba nti gavumenti amasomero asaagala ngambe ntereza amasomero gavumenti gezimba ogenda okulaba nga gwe tegakujjaamu tegakuwa kye weetaaga amalwaliro n'amasomero waba tewali njagala nnyo okulya fish n'empuuta kati bwe ntuwa nga tebiriwo waba tewali nva waba tewali nva ng'ebiriwo tobyagala kugenda ne bazimba enguudo nga zijjuddemu ebinnya emmotoka olwotuka neefa n'ogisasula waba batugamba buli doola emu gye batta mu luguudo tufiirwa $2 kakati ani afiirwa $2 gwe n'odasima ya bushi tebakusabire 10 nti ababushi lona bwakubye mukama wange leeta emitwalo 10 buno obukono bwakoze ki bwamenyese kati ebyo byonna bitwavuwaza choyito okwavuwaza nti gavumenti esobola okwavuwaza olw'enkola gyekola emirimu nga tefuddeeyo nti kubanga buli bintu bisasula emirundi ebiri singa wali owo omusolo noma nti bwengenda mu ddwaliro kiba kiwedde noga singa mpa omusolo bwe ntambula ku luguudo emmotoka okujja okukola service kuba noga nti emmotoka zolaba tuvuga okuva e Japan ziba zimusambudde emyaka 10 nene jana erabika ng'empya nga ne bagigattako ennamba ng'erabika nga mpya lwaki ku nguudo kwetambulira enguudo kaweweevu so gavumenti obutakola bintu ebyo kikuleetera okwavuwala ekyokubiri n'obungi bw'omusolo wandisa omuyaga nti gavumenti esobola it can tax people to poverty omusolo okutuuka mu bulago gikwavuwaza olwaleero zi woteeri zisasula emisolo 26
26 different taxes. 26 types of taxes. Bagimpereza wano. Kubanga oluso gino oba oluso oli bw'otasomaamuko basasula corporate tax for the record, basasula withhold tax, basasula value added tax, VAT, basasula hotel tax, basasula local service tax, basasula service charge, basasula sente simazi bayita za trade union, basasula occupational safety and health, basasula copyright tax of music. Oba onamukuba ebyo sibya government. No copyright tax yes ogusaswa government yegukunganya tegugenda eri omuyimbi kakati mbuyo yegukunganya bwabuza aga bazifuna bajasula property tax ne bagira guni mbu copyright tax for music for movies mu film ne basasula ground rent ne basasula simanya per person per night national park ogwo guli sima wakati wa $5 ne $3 basaswa trading license bwe bakuliko restaurant basaswa restaurant license bar license restaurant license ogwo 17 18 trading license streaming pool license ne 19 operation boba otunda n'omwenge liquor license ne bagira entertainment license ne bagira Kaija ndoza tutekwa kutwala dala tunonyereze kuba ndaba byone bigwa mu trade license tosobola kubanga no kati ne mukugamba license yes ngate waliwo trading license yes kubanga omuntu eyagumpadde tugenda kubinonyereza yes no toyota nakwa ngenda kukoleza bule ati copy sina bwana ndi nenge ekikulu ogamba nti emisolo mingi omuntu byasasula gyokola ki yosasula olwaleero ebintu ebiva businesses ziveebwe ezisasulako omusolo imports biri ebitundu 24 24% ebisasula omusolo kakati ebitundu 76 tebisasula musolo byabo bibasonyiwa omusolo biri duty free kakati bibasonyiwa weiba Apolo muleka akoleki kakati exemption pressure yonna ne bagissa ku bano ebitundu 2 mu bina buli kikumi mu budget obadde ng'ogiraba ne bakata trillion 7 za tax waivers trillion ki 7 basonyiwira ebisolo kakati ne wajja ne tubaawo ne issue gye tuyita yaki issue ya import export policy sorry import substitution policy mbutwagala okutandika okukulakulanya ebyaffe bisobola okufiiringa gapu yabiri nedda okutunira kiki twali tuleeta ebweru tutandika okukola ebyo twali tubijja ebweru baita import mubirayo kuba kujja kakati neeyo ebadde abused nti abantu bangi bagyekweseemu n'aba kati nga najja nagamba mbu agira ngoyi naye nga watakola ngoyi kanaata wa musolo kakati ate abalala abali mu bizinensi y'engoye ne bawa omusolo ebintu bingi wano byatulimba mbu babikola wano naye nga baleeta ebibayita raw material naye nga si ye raw material ng'ate bennyininyini bibatunda kakati eyo dairema ndowooza Kaija kyempuliddemu ate nga ndowooza kikulu kyekya abantu abatono kubanga bebasasula yes ate nga it is real nti mu Uganda fraction y'abantu abali ku rada ya URA ndoza bali 3 million over 3 around 3 million bonna bebetisa obuvunanyizibwa bonna obukusasula emisolo nekiviiramu nti omuntu omu osanga nga emisolo gyeyongera mukugamba kakati ayina access okusonyibwa nga gijegame gyawootera nga woteetewa musolo kakati nga ye munne akikola ki agiwa kakati ne babeera mu katale keekamu nga bwolaba abachina babwagu tax holiday n'aleeta ebintu kakati n'oleeta omuntu nga laze agembo alina kifactory alina wholesale alina ne retail outlets eyo nsobi kakati oyo alina retail outlet tawaki musolo kakati alina omusuubuzi aguwa kakati buli otuuka kweri edduuka nosanga bayite batuseera ndi mukugamba omusolo gukozeseddwa okugoba abantu bayitirivu
mu business abantu bagezaako okugenda mu mabanka okufunayo okwewola sente ne bazeewola ne batasobola kuzisasula lwakuba mbu ekibi nti bannayuganda butagoberera bintu bino balowooza nti basuubuzi naye nga mu kusemberayo kigenda kunze naawe fe abagenda okugula ebintu ebyo so ye crisis ogyokola ki gyolaba gavumenti ya Mwami Museveni yeerowooza mbw'okwongeza omusolo mu namba mu figa kuva ku 100 ku 2 mbu kyekikola omusolo ekituufu kyandibadde yes osobola n'okusala omusolo n'okukkirizisa abantu abo b'osonyiwa omusolo n'obagamba baguwe kubanga wano terigo basonyiwa omusolo mbw alina ekipya kyakola no kati nga neera tukijjeyo bwana Kaija nti kiri mu teeka Investment Code Act nti waliwo abantu abamu ababa batandisewo investments nga balina okufuna tax holiday akabanga yes nedda tukijjeyo nti waliwo abakyabusinga naye nga kiri mu teeka nti abantu abamu abatandiseeko ekkolero omwamu akaseera n'asooka anyweza then nalyoka ajja asasula emisolo and you see mu Uganda bamugambye nti wali ba investor wano wojja na investor n'omuwa ettaka investor n'omuwa amasannyalaze ga bwerere n'omugulira ekkubo investor n'omwagulira ekkubo n'omuwa buli kimu n'ogenda ne mu banka n'omuwa garanti nti bw'anaalemererwa nze ne Apollo tugenda kukola ki nti Kaija ne Apollo bajja kusasula ati engeri yakubasikiriza n'omusika naye nga ali mu business ngeri yo bannansi abagikola ekyo kyekiyenzo ey'ensobi kakati kye batera okukola bwe bamala omuwa ssente ezo period oluggwawo ng'akyusa kibaddewo ekyo kati nga bwogenda tulya ebintu bya pineti pineti bamuwaako oluguudo bamuyita investor naye ng'oluguudo yunura emaze oddubala naye nga nayunura babbi kakati bamwe enguudo 7 kakati oluguudo olwo balumuwa yino kampa ekyokulabirako negaffe tunatu olukozi tujja dukula $1,000,000 kati peneti najja Kaija anti uliriza peneti najja nagamba $3,000,000 Mwami Museveni kolaki kwata eddwaliro lyolaba eryebulubowa dola emyaka 4 batuwadde video batandise okukola nalabye video kati njagala kugamba omwogezi w'ekitongole ekya yatulaze mu video nga batandise okukola nti omunene omu ali connected ne waggulu eri yagenda okujjanjabwa e Japan bw'atuukayo n'asangayo yali akulirawo we yali ajjanjabirwa n'amugamba nti omanyi nti ye ngoizenje bulunye tutso okukola eddwaliro lino ewaffe nagala ya sente meka n'amugamba lya $6,000,000 ogenda $6,000 eza dola bwamugamba $6,000 eza dola nagamba nti kale naye nga lyolaba eddwaliro peneti lyagamba lyakola ng'oli aga $6,000 eza dola ne bawa ddiiru ey'omuntu wa $3,770,000 owagenza okulaba bwola okyuzi zikulaga mbwe eddwaliro lya $7,200,000 eza dola ani atwala $2,299,900 kiba kitegeeza nti gino ekusooka gino emisolo gy'oli mu kulaba wano Apollo ne bannansi gy'osomye nti kati olwaleero gavumenti eri mu kattu ka byenfuna naye ate eyina abantu baayo bali beggambye beesonyiwa $7,000,000,000 ekyo bagamba nti omanyi Apollo otumaze ebbanga towa musolo waku musolo kakati ekimaba Kaija n'abalala olwedda ababadde baguwa bajje bakole ki bongere yongerako kubanga bw'otunuulira ng'olina ensi abantu bangi okuzimba kubalemye ekikubalemesa lwa seminti kubeera wa bbeeyi kakati gw'oyongeddeko okyembwe Kenya gundi VAT waabwe wa 16 16% ewaffe 18 waliwo gundi kyenda gye baŋŋamba nga Kenya ffe tusasula 30 bannakenya ku kintu kyekimu bannakenya bo basaba 20 anti tulizi za njawulo n'ebizibu bya njawulo no kakati n'enteekateeka ya njawulo kakati buli otugamba mbu oli mu community East African community yes bwe mba muzimba community byebimu ku ebyo
olwalero bannayuganda basuubuza balinawo kasente kaabwe batandise okujja ssente zaabwe bazitute Kenya. Kakati olwo oli bw'alaba taxi regime ekitundu ekimu ng'asenguka emisolo gyenzita era buli omu kati agamba nti bw'oba tobbye musolo tosaa kumalako kuvuganya nabali aba tax waivers. Kakati bagambye no program gye baleese abamu gye badde balowooza nti musolo si musolo program nti gye baleese nga buli kimu kumpi wala egenda kubeera abo otunda ka sweeting ojiwako omusolo bw'otunda ekikwaso ng'ojiwako omusolo bwetyo. Kakati ekyo gwe bw'ogiraba egamba mbu eri effective ne ekyo kiri kwabo abatalina aboogerera besindise bagweki omusolo ne ani aguwa si omusubuzi gw'olabye badeni agiteekawo akalo nebuuza lwaki omusubuzi akayana ekitera omusubuzi akayana buli ebintu bwe birinnya ebbeeyi omuguzi tagula kakati bw'atagula ate eri gyewola ssente okukozesa zirina obudde bwalina okukolaki okusasuliramu n'ebintu ebimu bifa bina expire waliwo ebintu ebya seasoni mbu kino kiweddeko kakati bw'okyeta n'otagula kati ezo ssente zifa so kyekireka bwe bulumi bw'abasuubuzi nti ate n'ekisinga eddala obbaluma beebo benkugambye be bali nabo mu katale nga tebasasula musolo ng'oli bamusonyiwa kakati oli n'alowoozesa mbu onaamuseera kakati bonna ne badda eri na bano benkugambye be bajjanga bainvesita basima abazi factory nga tebakola factory n'atikkamu ebintu n'ajja n'ateekawo olusera outlet ne retail n'alanga abachina n'omusawo bugatta abutunda sirinnya 20,000 kakati ate munnayuganda oli gwe bagamba gwe badduse gwe bagamba aguwa omusolo ng'ate yalina busunda 50,000. Kale tulaba ku Soul TV embeera bwetyo bweri tukubaganya birowoozo ku nsonga eza emisolo mu ggwanga Uganda n'obutali bumativu obuliwo mu bana business kuba be basasula emisolo batuuse n'okulangirira okwekalakaasa amaduuka bagaggadde wano mu kibuga Kampala wadda ekitundu ekimu abasuubuzi basigadde nga amaduuka magule naye kigambibwa nti n'ababadde baguddewo amaduuka babadde bagala kusika kasente ka idi kati idi wetuzibiza olunaku olwaleero idi ajja kuba ayiseewo agenze kati ekinaddakaawo tetumanyi ne tulowooza nti wateeka okubaawo okukaanya wateeka okubaawo okwogerezeganya ensonga eno yabadde mu parliament twalabye na right honorable speaker Anita Among nga ateeseza nti oba oliawo wabeewo enteeseganya wabeerewo ne consultations wabanga baleeta emisolo emijja nga gyonna gye bateekateeka okuleeta basooke beebuuze ku bantu babeeko abantu bebeebuuzaako wabeerewo consultations okakasa nti omusolo muguleeta naye bano abantu bemuguteekako banaagusobola gunaabaleka nga basigadde bakola kye bateekeddwa okukola oba bagenda kuzitoolerwa oba oliawo olabe ng'omuntu akutuka bukutusi oba abantu nga badduka mu bizinesi zibalemerere zigwe nga bwetuze tubiraba bwe tulaba nga emabegakaawo abagagga abanene mu ggwanga lino nga nabo badduka basaba bail outs nga baga bizinesi ziba zitooledde si kintu kyakubuusa maaso wateeka okubaawo ekikolebwa oba oliawo wala ekitatambula bulungi mu nteekateeka naye kye tuteeka okujjukira abatuwuliza n'abatulaba gavumenti era naye yeetaaga misolo okutambuza ebintu ebimu bwe tuba tubanja bakaija babanja enguudo nti enguudo za binnya wateeka okubaawo okusasula emisolo enguudo ezo zisobole okuba nga zikolebwa bwe tuba nga tusaba services twagala amasomero amalungi twagala basomesa ab'omutindo twagala education system ekyuke egende ku mutindo tuteeka okuba nga tusasula emisolo era tusangeyo tuleke tubanje eddagala mu malwaliro tubanje amalwaliro agasobola okutuusa obujjanjabi obulungi eri bannayuganda so emisolo gyetaagisa tetuteeka kuwulikika ng'abaziyiza abantu obutasasula misolo Kaija njagala okyeyogerere emisolo tugyetaaga mu mbeera yonna ne mutansako pisto kugundi ku bulago nakunyonyodde gavumenti eteba na sente yes gavumenti ebya na sente zo naye gamba mpa sente zo okukolera bino wammanga yes kati neerya mu bantu olukwe ensobi kwe kyoyita okulya mu bantu olukwe netazimba nguudo netazimba malwaliro netakola ki netandika okwejalabya bw'olaba ssente ezikozesebwa mu gye tuyita public administration olaba eddala nga kuvumira ddala ani awa musolo Uganda yensi mwosanga ng'abantu abakola mu gavumenti nga bagagga
Yeah, true. Nenga omusala gwabwe mutono nenga bagagga nga basinga ate abakola obusuubuzi era ne bagamba ekizimbe kyani commissioner Mugundi ekizimbe kyani bwe yakola woloji district twalaze nina benyumba nnungi nnyo ne banga ati oyakola mu commission waganti oyo nagamba oyakola mu kyamazzi nagamba mboyo akola mu yiwala ne baganti so nti nenga babuuza banda go musale ogwe kiba kitegeeza victim ze sente zino osanga alero gunategeeza bulungi mukyala Betty Kamya mbu trillion 10 buli mwaka zibbibwa ne zigabanyizibwa abantu 200,000 abatono kitegeeza buli omu n'agana bilioni ze 5 buli mwaka era ojja otunuulire emmotoka ze bayita V8 zino ziyora omudidi abantu abasinga okuzivuga bantu nga boolaba bakozi ba musaala actually Kaija nalowoozezza engeri gye tutitiibya abakulu abali mu bifo bya gavumenti ndowooza naye eteeka kutandika okulowoozebwako omuntu nobanga kumpi buli kimu tukibagulira buli kimu omuntu nobeera nga oli anyway sagala kulika nga ayagala okuva ku nkola ey'okuyambako abantu okukola bye bateekeddwa okukola naye nga oli mu kifo kya gavumenti ffe tukugulira ennyumba oyina ennyumba eyo naye tukuwa ssente ez'okukusasulira housing oba okitegera kyeŋŋamba tukugulira motoka etali emu n'owulira omuntu talina motoka eziwerako oba okitegera medical insurance tusasulira abaana bo gundi ku masomero really nse ndowooza abakozi baffe nabo tutandike abali mu public service simanyi oba nange mutima mubi oba ekizibu ekiri tubawa bingi ekizibu ekiri mu nsinga ezaffe kwe kuddira nti abantu byali bagenze okusalira amagezi ebizibu ate bwe bye tusooka okubawewulako exactly kakati ng'abannansi bonna tebalina medical insurance balina ogibawa balina medical insurance bannansi bonna nga tebasobola phone bills olina omusasula airtime bannansi nga tebasobola mafuta olina omwakaadi y'amafuta bannansi nga tebasobola fees n'omugamba ye ababe obadde scholarship so kati ekyo kyova olaba ensi gye saagala gyo kiri awo bwe bantunuya ensi gye nnyinza okuzimba nga ompadde Uganda si benchmarkingira ku America kubanga America erina kakateero ke kagiriko nti kumpiira ekolera bantu batono naye agamba nti abantu abakulembeze baayo tebaabengayo na tteeka eribassa mu mbeera nga ebasusuwaza ku bantu si mu mutima mubi nekitega ebasuwaza ku bantu kubanga omukulembeze yeetaaga asigale ng'akyawulira kyowulira kakati mu nsi omulijjaamu ekifo ky'okugaziya enguudo olina omwaka wiiwi ye n'avaawo insecurity ye n'omwongera baki abasirikale tulina kusobola nti tujjewo tutya insecurity so nti buli kintu kye tulina okukola abakulembeze tulina kubanga buli bwekizibu ekikugwako tugaze nti abantu basobola lanki tusobole tutya abantu okusobola lanki si mu mutima mubi Kaija naye MP atasobola kwegulira motoka tusooka kumuwa obukadde 2 agenda agule motoka nga yakutuuka mu parliament era kyovoola baffe policy waki ffe policy okitegero bakyengamba kimanyi kyogamba era ffe kye twali twagamba MP tasobola kwegulira motoka era policy ffe kye twali twagamba one nti omubaka wa parliament wajja mu parliament government emuole ssente ku musaala gwe yegule ki akala kitegeeza ye asalawo emmotoka gyayagala okusinza kyali redi okukola wayinza n'okugamba sigenda kwewula nyine yange gyenvuga tuga tumuwole Uganda abaali bagizimba bakulembeze be bayita baswahili baali bateekawo zi Uganda hotels bwogaba bwakusula bweruki eri hoteli yaffe omukozi wa gavumenti namutera Food and Beverage kalugwa nti ofuna akasaala katono tugende gy'onaafuna ki ebintu ki tukuyambeko tutsa ku sizing ne bateekawo zi baasi za UTC kakati nti omukozi wa gavumenti anaatambulira omwo naye akati butwajjayo ebintu ebyo kakati nga bagamba tebyetaagisa kakati ne bateekao kawinda akalala ne byetaagisa government enyumba z'ekkololo zaali za government abajasi bagendanga mu ame shops government erina amayumba g'ekkololo gagaba minister
ekitegeeza nga sigenda n'abakozi abalala zowulira senior quarters awendi nti goba gutwaya kusula waffe genda ki ewo ennyumba ziwadde obuuza ez'ennaggulu nga ze z'abakozi abawansi ab'okuttaka bwetyo nabadde nyumya ne munnange nga twogera ku mmotoka gye bayita Volvo Sweden mmotoka ya kitiibwa kubanga ekwatagana n'ebyafaayo byabwe nga bakola enkulaakulana aba Swedish bagenda bagamba nga we are becoming social democrats. Social democrats e government ngerowooza okuyambako omuntu okumusitula ne bazimba amayumba nga bw'olaba Uhuru Kenyatta kyeyakola nga buli mwaka adde azimba amayumba miliyoni 5,000 mu myaka 5 azimba amayumba miliyoni 2.5 Abaswedish ne bazimba amayumba bwe bazimbira abantu amayumba naye kati abantu bafaano yes bajja kwetaaga okutambula ne babaterawo transport system hali batandika okukola ki okukola zi Volvo kyova toyina maka ga Muswidi gyotasanga Volvo kubanga eyina akakwate n'ebirooto byabwe yes so kikulu nnyo nti omuntu as a country tulina okuzimba ekirooto kyetugamba mu kikino kyetukolera nti mu nsi endala abantu mu nsi endala Abangereza bamanyi n'okutakisinga abantu okutuuka ku bitundu 5 ku buli 10 naye Omungereza katoma kubanga mu sente ezo nziwaddeyo ziri mu kunkolera kakati wano tekikola ki wano tekiriwo nti sente ezo ziwaayo nobanga awaddeyo obuyambi naye nawaayo obuyambi era amanya tuwaddeyo obuyambi bazimbire abantu essomero tuwaddeyo obuyambi abantu bakole ki abakolera enguudo kale tweyanze nnyo tweyanze Basindika TV tuli mu programu Omunyo ku Makya tumanyi nti muli mugandaalo lya Idi era tubagaliza Idi nungi sindika obaka ku noti 7 noti 1 mukaga noti 9 noti 6 tesa ku nsonga eno ey'obwenkanya mu misolo gye tuwa mu government golaba kiki ekisanidde okukyusibwa n'okutereeza okulabika nga omuwa omusolo ate tabeera ono atoma eyemulugunya buli kaseera grumblinga olwa kino na kiri omusolo Kaija nakyo tutekwa kitegeeza batuliza twandibanga tubyogera byonna naye omusolo tewali asasula musolo nga yagadde omusolo gumanyikiddwa mu bintu ebimu nti otekwa kukaka omuntu okusasula omusolo mu nsi nyingi kwasasula ensi nyingi zolaba ng'ezinga ezikola weaffe kuba waliwo n'abagamba nti actually nayogedde n'owa revenue omu n'agamba nti bano abamubola ababoogera bino era kyekwaso banonya wabepenere emisolo ne mu taxation mulimu fact nti omuntu bwafuna engeri gy'asobola okwewala omusolo agwewala nga tulina ebintu biri bakita tax evasion and evasion tax evasion kwe kutunuulira amateeka n'olaba ekituli kyago n'oyitiraawo ekyo kiririgo z'amateeka evasion kwe kugudduka n'ogaana n'okwepena naye ki ekyekira abantu okwepena omusolo olwenzo ezo ensi zendigenzi ensi ze Finland, Norway, Netherlands, Sweden ezifanagana bwe zityo nezo zoyogerako ssebo ezo nesinsi ngagga zigamba ensi ez'aba social democrats abantu baagala nnyo okuwa omusolo kuba gavumenti zaabwe baziwulira zibakolera kyege baziwulira wona omuntu wano mu Uganda gavumenti daga simaina gavumenti byekola kubanga ekewuwe tagiwulira talabawo gavumenti ne mu covid ojjukira wali wafe banzale na Ruvule abantu bakera okukuuma akawunga okuva lwe bakwogerako paka covid nga awedde ne batuuka ne bagambako nti ebimotoka bituuse ekyebando ne balinda abantu n'olwayo tebikolanga ki nti ne gavumenti bweyasobera nti tusalire ku sabbuuni omusolo tusalire ku mazzi nga nebyoge akale olina agamba gavumenti engasa kwa nti mpaayo narabye ku musolo omujja gwe batadde ebisiringisa ebisatu gwe bateekateeka okuteeka ku paraffin kerosene akozesebwa abantu abawansi ekiri kyenagenda nenkugamba luli nga njogera ku butonde bw'ensi kati bw'omulemesa kerosene kati akola eki akuma atadde oba tojja kugamba abantu butatemanku nga
tokoze ku renewable energy ebirala ebibi bakozesa ngabo ga paraffin musala benga asoboka sola musala abenga asoboka kino nkisale nti biki ebyo kigende unasanga walo musajja mukwano gwange tugenda mbubaka wa watulaba n'abatuliriza ava Wales mungali akwewuza yali anenyumiza nti mbwe ensi yawe mu nsi yonna yesingo gabo bujjanjabi obwobwerere ngate bulungi nnyo wow Finland no Wales ene kubya bungereza nanga achenywa nti nogendeyo ne bakolako heart surgery novayo nga tosasudde awo Omusolo kakati oyo Omusolo kaka nkimanyi bulungi nnyo mikwano gyaffe abasinga bannayuganda bakola mu Ngereza bakola banja bakyakola mu health care sector nyina mukwano gwange yali anyumiza nangamba nti aina omulwadde we bwatuka mugamba tikinga bino tika bikole kubanga government ye bimusasulira agana obwo obusente obukoleki obufune era juzi nagamba lo mukwano gwange omukadde gwe nagagenda okula wa 97 years mwayi mubiro eri dad okukyalirako nanga ekifo kyo tuwe emitwalo ebiri n'ekitundu ejiweebwa abakadde lwaki tebazitera mu ddwaliro ne tuzisangayo nga yagamba nti bwabwe agenda mu ddwaliro aleka kadde akalekayo ataana agalekayo ddi omuntu lwagenda n'awulira gavumenti soka toli ebuuza toyogera kasente akakaba kadde bakeetaaga anti gamba yenga agamba olwokuba katini nnyo kalwaki gavumenti eziteeke mu puulu ebakolera kiri gye balaga nga babasabye sente empitivu kakati nti ddi omuntu lwawulira gavumenti kubanga olwaleero n'asembayo okubeera obubi tayakutwala mwana bonna basome kale Soul TV program omunyo ku macha katutunde ku bubaka bwa abatulaba n'abatuliriza mwogera ki ku nsonga eno ey'obwenkanya ku misolo gye tusasula Mr. Pro bali kuweereza embeera eno gye tulimu ne bannannyini bizimbe ebatwaliramu era nabo olutalo luno baali lubaddemu nnyo kuba gye tulaga abasubuzi bagenda bifuluma olw'emisolo emingi nze muwongo Trafiki na Bingo ndozo owulidde nti kino tekitaliza musubuzi nani ne bannannyini bizimbe nabo bannannyini bizimbe nabo basasula emisolo enewe sebo marapolo ba investors batubye nnyo emyaka 5 bwe gigwako nga bakyusa erinnya nga bafuna emyaka emirala 5 tubiddwa nnyo bannayuganda nze Haji Waswa Sechanzi Juma Secretary for Defence and Security mu National Unity Platform ekyo no tukyogeddeko neera gye eri ensonga eyo eya abafuna tax holiday emyaka 5 bwe gigwako ng'akyusa obanga asibamu ebibye ng'addayo ewaabwe kubanga abantu tax holiday abantu abazigaba abasalawo nti anayafuka tax holiday basobola nsobole eyo investment authority ekyo batunda kitonde Uganda Investment Authority Minister of Finance paka Minister of Finance kiri wansi wa finance so batunda kitonde era kyovola waliwo abajja wano n'agifuna nga tena ade kikumi eki n'atuula wano nagamba oyaba mbufere that is fraud ndi mugwabe basinga kandi bakwata sente kanajja nagamba nti obo yakuimportinga bintu bijire mu linnya lyange nga raw material zange capital yenna namujja wano that has happened ettaka lyonna manvi bagamba lyali ba investor geno noonya abalifuna balyoke baliguze bayita ba investor oli yalifuna ng'alifunira ku bwereere n'aba nga luyale gavumenti emwadde biliyoni 5 ebyo nabyo mbiwulira nti waliwo ettaka lye batunda papula nga kati gwe n'olifuna gwe nefuna inve n'olifuna kakali n'ononja kati ate ayagala oddigula kale agamba Telo Prince this is Pastor Twine nze ngamba ab'emisolo beddeko kisusse ndabira Kaija oyo kale toyanzege Kaija wuyo akutumidde Pastor Twine tufune obubaka bw'abatuuliriza agambye atya abakulembeze abali mu buyinza tebatwagalizangako kalungi okujjako bapineti yendowoozayo manya gwani banange mutwe kumanya kutabako linnya ndowooza nja kuba message sigisoma onagamba nti oyo Kaija tamanyi batamusolo
yesanyusa bwesanyusa wandirese aba URA banyonyole wayero abadde wano olwokutaano ye Sam ali Fort Poto ndoza ensonga eno tugifunye n'aba URA tubadde nabo Mr. Polowele kuweleza omuntu wa wansi yatulugunyizibwa ku musolo bwe baba nga bagunoonya babeera bakambwe nnyo ate n'ekirala amanyi ge bakozesa nga basolooza emisolo nago gasusse lwaki tebategeka tebategeka mu kusomesa abantu yes ndoza agamba okuteekateeka emisomo gikwata ku misolo kubanga abantu abamu tebategeera nangeri gye basasulamu omusolo ye John Eruzira tuyanzege tax education yebulamu kyo si kye kizibu nedda abantu bamanyi EFRIS eno EFRIS system tebagimanyi ekyo si kye kizibu nakikunnyonnyodde bwe nkugamba mu ebintu ebijja mu Uganda 24% ebasasula omusolo ebitundu 24 ku buli 100 ebitundu 76 baguwa abala tebasasula bebakkiriza ono twinere kikaziri bit kasomo bakabatuliriza Apollo, good morning, thanks for the program. It's sorrow in Uganda where the rich people in Uganda don't pay taxes because they are not rich. The tax burden is only on the local people. Alex in Masindi town, thank you so much. Agamba nti abagaga tete basasula misolo ate kiba kyannaku bwe kibalambwe kiberanga bwe kityo kuba mugaga yandibadde in essence eyemisolo ono afune nnyo yandisasudde then ne guyambako omusolo gwasasudde guyambeko ono atafuna omufuna mpola. That is the essence of taxing. Kale ndowooza tujja kubanga tunzika obaka ndaba bukyayika naye akade tusigaze eddakiika ziringa 2 zokka sina kyakukola. Kaija embeera eno obadde ogambye nti oyogedde ku solutions ezimu n'ekyo tayogeddeko kyekya ebintu ebimu ebitali taxed nti waliwo areas ezimu ezitali taxed mu kugezaako okugaziya tax base mulimu abantu abamu ebintu ebimu ebitali taxed n'alabye ekimu boogera nga ku gold exports tezivaako musolo ekyo kyolwaki abagulimu abali mu business ukigana kikubalira luli amabega n'enkubalira gold n'enkubalira empuuta bani abagikola abagirimu nti waliwo wana abantu nga bo bali mu kuzimba ekintu nga bo basigale nga bagagga bwe nga tojja kyekugambidde nti ebitundu 24 ku buli 100 ebya imports ebiwa omusolo ensanvu mu mukaaga teguwa musolo nitwogera ku tax holiday nenkugamba ku import substitute policy oli n'alimba mbu ali mu industry naye nga tali mu industry najja nga aleeta ebintu ne bijja nga raw material ate oba n'akola ebi najja nga ate alina ne retail ekisembayo Kaija nga tuva ku mpewo government yakolanga business waliwo bwe yainvestinganga mu business ne government yafa mu business kati etunulira ekintu kimu kyokka source evaamu sente misolo eddakiika musibule yes no isi kyenjagala okugamba nti nagamba n'abakulu bano bajja nga tebalina economic policy kakati olwoyo balina ebizibu biyitirivu ababawola ebweru ababuscondinze buli omu tayagala kubawa sente ze kakati balaba buli kye beetaaga ate tebagala kukendeeza ku public expenditure bokwekendeezaako okwerumya kakati buli kiseera buli kwalaba najenaga gwe nkwadde obwa advisor eyo biro ebetugendako n'agenda wantu mbumwogedde constituency ebiro ebetugendako kuba buli kwalaba nga alina okunyiiza yamuwa mulimu nga tafayo tutudde n'ebitongole bagira ne bateekamu abantu nga babawo emirimu bulidenti waliyo constituencies eziwera enkaaga empya ezijja bwaba balina abantu bebagala okusooti kakati nga alete balina ssente zibalabirira pressure ina constituency mbunkaaga empya ezijja bwetuva mu sensa si wano tuteesa kukekola ki kukendeeza kale atulaba ku Salt TV ndowooza wetuwunzikidde wenyini. Apollo, thanks for the program. The only thing URA has to do is to reduce on its tax heads. For instance, VAT to be reduced to at least 10%, others on 35 to be taken 25, and those on 25 to be taken to 10. Thanks, it is Alex from Kisugu. Olwakadde tweka kunzikira wano katwagalize banyina fene baganda bafa abayisiramu idi enungi Kaija ndoza tusibule wano tujja kubanga tukoma week ejja ne Harold Kaija ne Godfrey Chwanda Subi katubagalize onako lungi mukole encha kwekola naye atali mu idi eragendo okole obiwulidde emisolo ejijja ojja kwetaaga okwenyweza musibe bulungi mukama bakuume mweraba.